Ngena kuzomwezi 13 omwezi ogwo 8 omwaka 2018 Kavuma Yasini yali dereva wa Robert Chagulanyi senta mu Bobby Wine abebyo kwerinda bamukuba amasasa agamuttirawo mu kalulu akali akenvunula bibya akawangulwa Kasiano wa Dri okuvolo bannakibiina kya National Unity Platform beyongera okuttibwa nga muno mwe mwali Rita Nabukenya Hakim Sekamwa Sweet Pepsi sako n'abalala ekibiina kino kyateekawo nga 13 omwezi ogwo 8 buli mwaka okujjukiriranga ku bannaabo abazze bafiira mu struggle. Mu bufu bw'okujjukira bano, abakyala mu kibiina kino kya National Unity Platform basazeewo okulambula ku b'enganda z'abafiira mu struggle okubadde Hakim Sekamwa weeruweeru. Rita Nabukenya ebonna mwaya saako ne mu maka ga Sweet Pepsi kulambiro. Abaki twebaza kiri kimu nti Katonda atwadde omutima ogwo gubajjukira. Banga olwo tebabajjukira. Kyabasubiddwa kubanga emukolo gubajjukira. Tukyalidde bamaama. Tugenda tuwa ku maama wa Kim, tugenda tuwa ku maama wa Sweet Pepsi baje tumusanze wakani abadde akimanye kuti tugenda, tugenda tuwa ne ku maama wa mugenzi Rita. Ab'enganda z'abagenzi balaze nnyiko olw'embeera gye bayitamu kubanga abamu be bali balabirira famire zino. Okujjukira bannaaye muganda wange Sweet Pepsi mwebale okumujjukira nga buli kiseera bannaaye. Emyaka Sekamwa gy'amaze mu ttaka ne musigala nga mujja. Okitegeera ffe tubadde mu struggle ebbanga ddene tekibangawo okulondoola bantu baafiirwa. Tukaabamu awo ne tuziika. Ne families zino zonna zedduukiridde olunaku lwaleero. Bonyumyako nabo one on one bakulaga tebali tebafunangako ku ripoti tebafunangako muntu yenna kuva mu government nga abadduukiridde abasinga baaleka abaana abamu baaleka abakyala abamu baaleka abaami naye tebafunye bwenkanya kuva eri gavumenti ya Mwami Museveni. Bano ababadde bakulembeddwamu akulira abakyala ba Nuupu mu Buganda Juma Lubowa Rehema batubulidde ensonga lwaki basazeewo okukola kino. Omutemu oyo wabanga asobola okutta Rita taleetanga ripoti wano tabatulaganga ku muntu nti eyatumye. Otunulya nti wano mu Uganda tesobola kufuna ki, tosobola kufuna bwenkanya. Tegezeza nti newankubadde nga tebayinza kuzza bantu baafa. Wabula balina okusigala nga bayimiridde n'ab'enganda zaabwe. Bonera akalaga nti tutambulira wamu nammwe kuba omwana atazzikawo. N'okusindika message eri gavumenti nti ffenga ffe ab'omulembe guno ab'ekibiina kya NUP tetugenda kuzikiza. Penye tulina okwebereramu aye tusigale ku kkoozi. Tugenda kutiitiira tugenda omugamba kyokka. Bakkansala okuva mu Kampala n'ebitundu ebirala okubadde ow'emmengo Mariam Nansamba. Kansala Esther Nalubamu ow'ekabo wa n'abalala bakalambidde nga bwe bakyabanja alipoota z'abantu baabwe abattibwa mu njege eno. Abanja ne ssekubanja ripooti z'abano bannaffe abaatemulwa. Tubanja bwenkanya tulabanga ne famiri zaabwe Uganda Police teziddukirirangako. Famili zaabwe government ya Mwami Museveni tebadduukiriranga kutulabanga famili zino tabo bwenkanya. Government ya Museveni ne bamikwano gye batekewo bwenkanya. Government ya Uganda Police mwe muvunaanyizibwa abantu bano kubanga mwatwala obulamu bwabwe.